إلا له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد أبورغان دمتين وقاء الله سبا سوك ساسدني من يمك النبي وفي محمد صلى الله عليه وسلم بولي منتوية الناس هاني لو كفايو n'okussaayo n'okussa essira mu kusoma kw'eddiini kubanga mwe muli obulungi bwe obw'ensi era mu kusoma eddiini mwe muli obulungi bw'enkomerero ye obutamanya ndwadde namutta obutamanya ndwadde etta abakulu n'abato etta abaami n'abakyala kubanga obutamanya bwe buyimiriddeko okwonooneka kw'emirimu gy'abantu buli lw'ogayalirira okusoma bingi by'ogenda okwonoona nga ggwe olowooza nti olongoosa توحيد جبك سميسة تصور لك حقق التوحيد تصور لك واولا الله سبحانه وتعالى نكمتو انغوزا نكمسي انزا انغابوا اتكر دوكو سينزبوا وكجا كونغو سوسكو ييغا ابانتبان جبك روبو شريكو وروبو تمانيا ناكوزو نبادكم نفنفا وكا ومكوبا wali mu b'ekitundu najjo tulabako n'asaba essowaani essowaani ya waka plate eringa zigaziko ne bamugamba tetulina nnyo nnene mpozi obusiniya obutondotondo tubulina anti nayo bagiyita ssowaani nti afu wano tuliyita lusiniya n'atandika okuwandiikako naye nga byawandiikako we nningizaayo mbiraba nukuta zaawandiikako nzikola ki nzimanyi naye akanninde ndabe gyalaga n'agamba owaawaka nti teekako amazzi omuwakole ki anywe yasoose kkubako kasaako bw'ati nga byawandiikako mbimanyi nti bushiri ku bulogo naye ng'agamba mukyala waka nti wampa n'ennywa ŋŋenda kukola ki ŋŋenda kuwona omukyala bwe yaleese akasiniya akaliko amazzi ne mugamba nti olusiniya twatandika ddyo ddunywerako namubuuzizza owaawaka nti owange twatandika ddyo okunywa amazzi nga tuganywera ku ki olusiniya luno tulukozesa nga tugenda kuliirako n'abantu abasukka ku basatu ale gwe onteereddeko mazzi kukola ki byewandiiseeko nabadde nnina olupapula kwebiri ebyefaananyiriza ne ndagirira omusiraamu webiri ga nti binzigireyo ne mugamba nti bino mbimanyi byowandiise kuno ddogo era bwe ngeza n'embinywa mba mmaze okugatta kwani kwallah subhanahu wataala mwe temubinywa bwe babibawandiikira eyo teriyo yali abinyweddeko ku mmwe kale bw'oba tobinywangako abantu babikola ki babibakolera Sheikh Abdallah y'omu ku bakakensa mu kisaawe ekyo agambye nti bakiyita kombe kombe naye abantu balogeramu bawandiikiramu amannya ga lubaale bawandiikiramu amannya g'ebyokoola ne babiwa abantu ne bakola ki ne banywa ne beesiiga ne beesiba
abantu nga balowooza nti obuwe buki tosobola kuhakaka tawhid tosobola kukwawula Allah subhanahu wa ta'ala mu butuufu illa bil ilmi kujjako ng'omaze kukola ki kusoma naye kyewuunyisa basobola okulanga eddalasa okumala emyezi etaano wano naye omuntu n'atavaayo kujja kukola ki kusoma ate naawe avuddeyo n'otafaayo kweyisa nga basomi ky'ova olaba abasinga mulina mitwe gyammwe tewaliwo wadde alina kakalaamu teriyo wadde alina kapapula kwa notinga points seeka asomesezza aqida sahiha manhaju sahih muno mu mukono mwe muli abahizibu tahlili abatasomye eddiini abagenda bayingiriza abantu obuhizibu n'obutasaala n'ebyobufuzi n'otafaayo ku notinga points zanzikiriza nti ntuufu ogenda bba wonootya mbadde njogerako n'omusiraamu awo naga nti seeka nno abahizibu mwabategeera naye ate ebibinja ebirala bikoze bitya biyiise bingi biri ku lwekato saawa beekato simba labyeko wano baŋŋambye nti biri ku lwekato saawa baguza amataka bagera kuteekawo bitebe eddiini yammwe tegenda kuwona teri yagenda kubeera muwanguzi mu ku ddiini ye okujjako nga yeerwanyeeko n'akola ki n'asoma eddakiika zino tugenda kufunayo faida emu hadithi emu bweti nga nyangungu okusobola okuba nti musigala mulina ebyabaseeka nga betulinda abawalimu okuba nti batusomesa gwe ovanga Sheikh Abdallah ovanga ku bantu okugamba nti gwe ogenda okukwata omuzindaalo nga bwe babiga emmere omanyi kye kitegeeza kitegeeza nti bakuwa abantu nga nabo bakakasiza nti baki bayala kati nsomesa ntunula yeeri bwe ndabanga ensini abamaze zisaako emmere nga nze nkola ki kati munyambe munyambe nkoze bubi okubyogera Sheikh Habib Abdallah nkoze bubi okubabuulira mission yendeese kibazaamu amaanyi muzeemu ku maanyi mashaallah temufaayo nze emmere gye bagiteekerateekera nnengerayo wano wendi wemala okuteekebwateekebwa mugenda kulaba nga nteeka omuzindaalo wansi kooki Majidu nja kukuba fayini kooki yakukuba fayini ng'otawaanya eddalasa eno tugenda kusomayo hadithi emu tugiggyemu fawaidu bbiri zokka tugende tetugenda gisharaha nnyo tetugenda gisharaha kyeki mu Luganda Sheikh Abdallah tetugenda kuginyonnyola nnyo tugenda kugisoma tugikuweemu amakulu gaayo ag'okungulu then tugyemu ebyokuyiga bimeka bibiri hadithi eyo hadithi nfundafunda nyangu yakukwata buli musiraamu asobola ogikwata hadithi gibwa ku sahabi bamuyita Abu Hurairata radiyallahu anhu ani atamuwulirangako nga towuliranga ku Abu Hurairah wanika ku mukono mashallah Sheikh Habibu bano banna hadisi nno hadithi esangibwa mu kitabo bakiyita sahihul bukhari ekiyitaani sahihul bukhari ani atakiwulirangako nga tokiwulirangako wanika ku mukono nga towuliranga kitabo sahihul bukhari Sheikh Habibu olabye tuli ne bamuhadithina aha mashallah Abu Hurairata radiyallahu anhu qala agamba qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yagamba mtume wa Allah kusasira n'emirembe bibere ku ye tima anzala Allahu da'an abasiraamu mwenna mumanye ti Allah tassanga ko kirwadde kyonna illa anzala lahu shifaa okujja konge ekirwadde ekyo yakisana ki neddagala eryakyo illa anzala lahu shifaa temusobola kugidda mweyo mugidde mutuulire mwogere matini ke bya Abu Hurairah mubireke
ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء رواه البخاري. ngatogenze ngo ina hadisi nzibu yakwata na makulu gayo ti Allah teyasandwa deyonna okuleka oba okujja konga yajisiza kochi eddagala. Hadithi amakubo mweyogererwa mwe reportingirwa amakubo amalala ine bigambo ebyongerwako naye olwalero tetujja bikola ki ero lyekubo eno lyekubo lyetwaga dokozesa liko bikomau sudiru ngo buzabuza chichi alaikum salaam aina manyaga abagaggoyo sudiru nawo li mugaga sudiru Allah tayassa ndwaddo okujja konga yajissana ki neddagala. Ekyokuyiga ekisooka kye twagala okujja mu hadithi eno ekyokuyiga twagambye bimeka bibiri. Ekisooka fa fi hadha alhadithi mu hadithi eno omuntu kyasaana okusooka okusaaka essira ku yo ithbatu alqada'i walqadari kwe kubeera nti omuntu akakasa omusiraamu abeera mukakafu ddala mu mpagi ey'omukaaga mu mpagi z'obukkiriza kozi egamba eti empagi y'omukaaga mpagi z'obukkiriza egamba eti empagi ey'omukaaga mpagi z'obukkiriza wanji wa an tu'mina bil qadari okukkiriza okugera n'okusalawo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi eno omuntu agisoma ekisooka emuyigiriza okukkiriza okugera kwani ti Allah bw'atyo bwe yagera n'asalawo bw'atyo ti agenda kussa ku nsi endwadde era n'asalawo nti buli kirwadde agenda kissa naki omulyango gw'okukkiriza okugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala mulyango si mutene era omuntu okukkiriza qadar abeera aliko eddaala w'atuuse. Baseeka kye bagamba ky'ova olaba nabbi sallallahu alaihi wasallam we Jibuliru bwamugamba nti wa akhbirni ani al iman kale mbuulira ku bukkiriza bwo kye ki. Nabbi yagamba atya banna hadisi mwogere hadisi tuwulire. Nabbi yaddamu atya wa akhbirni anil iman aha mwogere baseeka an tu'mina billahi aha aha wa kutubihi aha wa rusulihi aha wal yawmil akhiri wa an tu'mina bil qadari. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam agama an tu'mina billah ye muntu okukkirizani Allah. Ebigambo ebyaddako empagi ezaddako nabbi yazoogera akozesa nnukuta eyunga wa malaikatihi aha wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir newe yatuka ku kya qadar awo yasimba wonyesa nagamba atya addayo gye yatandikidde wa an tu'mina nayongera okunyweza n'okusibira ddala ensonga eyo ti si mulyango mutene si mwangu si buli omuntu agukola atya aguyinga omuntu afiirwa nnyina nonga nti munnange Allah bwageze nakuga nti kubanga owuwe si yakoze atya
Omuntu atuukibwako ekimutuuseeko kyonna n'omugamba nti bwatyo Allah bwe yakuteekerateekera n'akugamba atya? N'akugamba atya? Lwakuba olabye si ggwe oli mu ki? Si ggwe oli mu bulumi. Kati okukkiriza kadaru, okukkiriza okugerako Allah subhanahu wa ta'ala, buli musiraamu yenna omukkiriza asaanira okuba nti omulyango gwagunyweza n'agwetooloola asobola okubeeramu abo abayingira mu buki? Mu bukkiriza obwannamaddala. Okukkiriza okugera kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ebintu bino bina bikulu okubikkiriza. Bintu bimeka? Bina byangu byakutegeera, byangu byakukwata, byangu byakubala, kubanga biri bimeka? Biri bina. Ekisooka, omuntu yenna anakkiriza kadaru, anakkiriza empagi ey'omukaaga, ateekeddwa okukkiriza okumanya kye bayita ilmu. Okumanya nga akukkiriza kwani? Ku Allah subhanahu wa ta'ala. Tibuli kyonna ekikutuukako Allah yakimanya, nga naawe gwe kituuseeko tonnaba kukola ki? Tonnaba kukola otya? Tonnaba kubeerawo. Waliwo hajati gwe nazze nvugira mu Alfad afulumeko wabweru, si waakuno, temumutya, si waakuno wekasanda, afulume wabweru awo mumwagala. Waali awo tipisa isamaso simulaba. Hafuswa sigamba gwe wavaaye bukuya, waliyo abaayo ddala. Oteekeddwa okukkiriza nti buli kyonna ekikutuuka kwa Allah yakikola atya? Bwe bubeera bulwadde obwakutuukako abdusomadu, Allah yakola atya? Yabumanya nga gwe tonnaba kukola ki? Tonnaba na kuzaalibwa. Ekyokubiri ky'oteekeddwa okukkiriza mu mpagi eyo eya kadaru, oteekeddwa okukkiriza okuwandiika buli kyonna ekikutuukako, buli kyonna ekikutuukako mu bibi, mu bikulumya, buli kyonna ky'ofuna mu birungi, kyonna kyawandiikibwa. Illa fi kitab, kiriwa Allah subhanahu wa ta'ala yalagira nekikola kitya? Nekiwandiikibwa. Kubanga mtume Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam yatubuulira nti Allah mu bye yasooka okutonda, yasooka kutonda ki? Bwagitonda n'agiragira ekole etya? Neemubuuza mpandiike ki? Yagigamba atya? Yagigamba ewandiike ki? Maqadira alkhalqi. Ekkalamu ewandiike ebyo ebyagerekerwa n'okusalibwawo ku biki? Ku bitonde. Buli kyonna ekikutuukako kyakola kitya? Kyawandiikibwa. Oliye afuna ekizibu nti naye Mungu tamanyi, era nze Bashiri nze nkyafuna ekizibu kino mu byonna bye mpiseemu. Mu byonna byakoze ki? Byayiseemu. Imamu Bashiri abadde alina ali mulavu ya Mungu ati bw'aba alya tayawula nti eno nnyama oba kawo oba bijanjaalo, bamuwadde kawo nabuuza nti ate bijanjaalo. Naye asobola okuteekayo buteesi nga bw'akola ki? Naye waliwo gwe mmanyi nga tateekayo okuggyako ng'alina by'asoosezzaayo. Ye tesiti agirina, naye basobola okubisoosootolawo n'agamba nti sijja kulya newankubadde enjala ekola ki? Ekigero kye nnina okulya olunaku kyakoze kitya? Okusinziira ku ddagala lye nataddeyo, ekigero kye nnina okulya kyakoze kitya? Naye ye tesiti agirina. Mamu Bashiri tukole tutya? Muwanyise gwe n'oli.
yatambudde ajati waseka anda waluwo imamu wawa na kunonya wandi baddo genda no mulaba kubanga arabika tatebenkedde nga takulaba Mungu yabatonda musobola abasajja uhu hey mubye yagera necho yakikola ki Obitegedde kochi Tubadde twogera kuki Byonne ebikuba kukola bitya Naliko baliro limu Nga tuwana nti ndi kukwade nyo ima mchiri Bizibu biri mwao mwuru Sa unangangiri za nsukira boli mwono Mwuraba bulidwe ngedo kurabo msawo yotachi Tusinka na yo Ayambale kanzu zinyi Ziti ainamu sente alinamu Alhamdulillah Nyumi amwa unanganti goli burunji Nyunga siri burunji Nanganti nze siri musidamu na yenye ambali kanzu zabachi Zaba sidamu ruachi Yanzikirizo kuchogera Kubanga temumu manyi Rodi siwa simu ntu wabuli jenyo Na jinsi jirako E kanzu Na yenga alinensawu Kubabbali wano Mwemuta ambulide vienda vye Tevichatura munda Buli lwali emmere amala wiki nabanga byalidde tebikola ki tebifuluma buli lwa Friday agenda ne bakyusa ensawo eyo naye bagikyusa batya bagisala ne bafulumya byonna ebikyafu bwe bamala ne bamuteekako endala naye ye ensawo yokka ya miliyoni bbiri mu emitwalo abiri Biri ameka Biri mwabiri Buli wiki Akuwemu obo Ogamba mungu tamanyi kubango Olimuradde wa maso Bionnebi kutuka kubi akura bitia Echoku satuchoteke duo kumanya kukadaru Choino kukiriza Titeri iyo chikutuka ko Illa bimashia Okujia konga wali woku sara wono woku agaru kwani Allah teke duwa kukiriza nti chikole chitia Chata ya gadete chisobora kukulachi Kukutu ukaku katigwe zimbo mutima Oyogerevi oyogera ngomanyi Chovuga nyana kwa gara kwani Echokuna omuntu chateke duwa kukiriza kukadaru Alkhalku Chine chikutuse kwa chitonde. Ngana webu wakorotia. Chia kutonde rwa. Newe wandi kozotia. Nabichambo muku wa sahaba anti wa alamu. Chine bangalio naberango chimanyi. Kwa chitogezanga no sumagira wadoru na kunoru. Norumu. No chera vira wa alamu. Verango manyebanga lyonna ti annama asabaka ti bulichonechi kutuseko lam yakun liyukhtiaka techari cha kukusuba necho chosubidwa aha techari chicho odamu okubera ne stressi No zimbo mutima No vera nensarwa No nyigira abantu Kubango linebi kutuse koroza Be babi kutusi zako Babi kutusa konga Allah kuzatia Atebi ya bikutuka ko Allah ya yakulatia Ye ya bitonda angabgobe yakulatia Ebyo binabu ogeza no vye toro la bulunji no vikira Vero wada kukubolioku Eyo
kaga jibaitani agamba wa tu'mina bil qadari khairihi aha echo kubiri echo kuyiga echo kubiri omuntu kyasana okuyiga mu hadith eno omuntu asana amanyenti annal jami'a al amrad omuntu mu hadith muno tuyiga munti buli muntu yenna asana amanyenti buli kirwadde kyonna endwadde zonna al batina wa zahira ezira bwako nezenkiso ze tutasobola kulabako laha adwiyatun zonna endwadde ziri neddagala Wawulira hadithi eyo tuongera kukakasa nti bana abagamba nti waliyendwa dde zitali naddagala sibaki kubanga nabbi atugamye nti illa anzala lahu shifaa hadithi mujira bidamangu ago muddagala eriyasibwa eddagala eriwanyendwa ddezo eddagala eriyakkana ebirwadde ebyo Dagara lya ngeri meka engeri satu omtendera gweddagala ogusooka nga tadfa ma lam yanzil ligema obulwadde nga tebunnaba kukola ki nga tebunnaba kukwata eno gyosanga abahizibu tahlili n'abantu abalala b'ebibinja ebyabula nga bakugamba nti okugenda okugemesa omwana Chiri haramu Oba tokiriza bil kadari Tokiriza kugera kwani Eraba ntu neba veda na abana Basidamu neba veda na abana Vibata tuwala kolachi Kubage mesa obo bujega na bubuya buya Omusidamu Watege ranti abare Seda gare rigema darabe simbu Akera bukezi na agena neba kolabatia Neba mugema Kubanga mumadagara Allah geyasa waliaga gemachi temubera abajega. Baizi butahaliri abamu bajega nyo to that extent. Bajega nyo to that extent. Asoboro kuudisa abantu ntino kugema tebakolachi. Tebagenda kabinja kari politiko. Chovora babantu nabadeko no muku ku. Kubo positioni, musidamu. Ade tu inakuwe tu yangati. Yangati ya, swaba bia yugila bitufu. Na yoru sasukachi, ekomo. Ne government yenyo bie kozenga dara bitufu. Bitu kilide. Tasobola kubiogila ati bikoze. Kubanga wachi. Kubo positioni. Katinaba nzibu talidi bo positioni. Ne bitufu teba bikola chi. Obitegede. Hizibu tahalili political party chisinde nga people power. Nga bwawulira people power. Amateka agata people power si chibina sibaguli. Si chibina chabyabufuzi. Muchiita mutya? Chisinde. Ne hizibu tahalili chichi? Chisinde chopozisyoni. Choposi nga busidamu. Choposi nga busidamu. Watu okwetu umeri nyali aweli ya nyini. Okugama anti fetuliba kafiri. Agati nedda fetuliba hizibu tahalili. Political party. Chiside chiri yao. Chigena chiji abantu kubuchi. Kubusidamu nga chiba yingi zobu talibu sidamu. Mudagara ya tulina. Mulima dagara erikolachi. Erige mendu wa de. Aba sidamu. Oruwarero waluwe ya juzi tuwade tuwaromu sidamu mamura. Nebamu kuatida kuchisawe. Kubanga talina certificate ya COVID. Nga tebanga liyo na musidamu. Toina certificate ya COVID. Wachi teba kugema. Tianti seka. Vangambe ye wafese imamu jali. Weyo. Kore yo. Weyo ngele yo. Seka bibu tuwa agenda yo koru larade. We yongera yo munde yo je twasura ku rusezi waguru je batugabula kaleyo eyo nyamunuka omusiramu je yaveyo
naga waliye ya ha waliyo bakangalazi okugendo kugema buba bushiriko kugatta kwani obato tawakkala erimu neddale yenzikiriza si yaffe y'abasiraamu eddagala omuteeka ogwokubiri waliyo eddagala nga tarufau ma nazala bilkulliya ng'omuntu bw'alikozesa endwadde ebadde emuluma ekola ki ewona ewonera ddala obutasigazaawo mamu Bashiri okitegedde omuntu awona omutendere ogwokusatu au tukhaffifuhu waliyo eddagala nga bwe balikuwa likendeeza ku buki ku bulumi abatera okukozesa habu yatali zamidi ntera obagamba ati wali bagambye waliwo abakozesa habu atali ekizamidi ntera obawe ekyokulabirako nti nze maama wange yafa naye okwemulugunya kwange tekuli kukufa naye yafiira mu bulumi entabwe yava kuki ku habu oyo atali ekizamidi yafiira mu buki mu bulumi tugenda bamukebera alina ebizimba kituvaawo dokita atugamba nti kumulongoosa lye eddagala kati ono nasi tenanti we atugamba nti waliyo omusajja afumba ki eddagala mumuwa emitwalo ameka ataano musooka mumuwaako asatu bwe mukomawo ne bamukebera nga ebizimba byawonye nga mumwongera ameka nenkwata asatu nengamuwa tugenda okuddayo mu kyuma ngenda okuwulira omusawo n'omusawo nga bogeraga nti you see it's developing olaba kye nabagamba butandise okulabika ne mbuuza omusawo obuki baali tebamanyi nti mpulira okuva olwo maama obulumi bweyongera paka lwe baatugamba nti eddagala lye baamuwa lyayo kye kibumba kye kujjako kitwale South Africa bakitale kuba kiddamu nekimera yafiira mu bulumi subhanallah ng'eddagala litusobola okumuwaako likendeeza buki bulumi mu kkowe eryo lyennyini ery'okumanya nti nno mu hadithi muno tuyigamu nti buli ndwadde erina eddagala ky'oteekeddwa okumanya n'okwongera okutegeera nti mu hadithi muno mulimu targhibu fi taallumi tibbi l abdaani tukubirizibwa okufaayo okugenda tusome tuyige okujjanjaba endwadde z'emibiri endwadde ziruma ki naye taallumu tulina kugenda tukole ki tusome naye ddala amiri lukoda tuwangadde naawe emyaka egitakka wansi wa asatu sikumanyiimu wadde kugamba nti wali ogenzeeko gye basomeseza obusawo bukya ku makyango ga nti nze nzijanjaba lusa puleesa sukaali mu jjemba w'eddagala era osanga abasiraamu nga basimbye ku mulyango amiri lukoda abaweeki tatunda ddagala oyo mutemi wa nnyama si wa ddagala kyenvaoddengereza ku ye kubanga ab'ennyama n'eddagala tebakwatagana abahabo bagamba va ku nnyama kyovula banze sigendayo va ku nnyama ate ye mutemi waaki ekiseera kyatuuka dda tubeereko n'abaana abasomye abasiraamu tutwale abaana baffe ku ssomero bayige okusoma ne mu fieldi ze tuba tubaweereramu kwe kuyiga butya bwe bajjanjaba endwadde zaaki ndwadde zaaki z'emibiri si mibiri gyokka kama yataallamu tibbi alqulub nga bwe bateekeddwa okuyiga okujjanjaba endwadde zaaki endwadde zaaki endwadde z'emyoyo oba ez'emitima endwadde z'emyoyo bazijjanjabisaaki bazijjanjabisaaki temumanyi kye bajjanjabisa ndwadde za myoyo
njala yebaluma seka kimwe mmere bwebe weddo okubegombulira nam katubabu kabawe yabantu babiri babawe byebajjanja bisa endwadde z'emyoyo kubanga ndaba bwe nyongere seka bibu tebakoya tulira abayizi baffe okuva Abdurrahman bin Awf Kasawo somero eryo twalitandika emyaka egiyise emabega ani agenda okusomera mu Kulaani nenze tusomera mu Kulaani jangu atusomeremu Kulaani munyumirwemu uko katono kubanga bwe tunadda ku bukoowu bwammwe oyogera amannyago ne gy'osomera ne kirasi gy'osoma ddawano imidirawano mu maaso gange